Abatuuze ku kyalo Kijabigyo mu munisipaali y'Ekira mu disitulikiti Wakiso baguddemu ekyekango oluvannyuma lw'omukuumi wa kampuni ya Salasini okuba omupoliisi essasi era nga kati ono ali mu kupokya na biwundu. Okusinziira ku birabiddeko n'amaaso gaabwe, omukuumi abadde akuuma isundiro lya mafuta erya AS Energy asoose kwetawula wonna ng'alinga ayina ekimunyiziza era ekiddiridde kwe kuba omusirikale wa poliisi essasi abadde azze okulaba ate ogubadde. Because the mirror is transparent, I saw him moving up and down, as if he had cocked the gun. Eh? Nadala ku musongo y'okubakebera emitwe ekyala babeere nga babalondoola obutamivu bususe. Masasi gaguzaawo ng'emirundi esatu kwena around. Abala batubuulidde nti omukuumi yandibanga abadde agudde eddalo era kyekyo lwaki amagye olutuuse ne gamukubirawo amasasi. Kandi bwe baba badde avuddeko waya kubanga nze nakedde ku makya awo ogenda okunywa amafuta nensanga omusajja n'antunuzaamu emmundu. Njera sanyuddewo mafuta bagudde eddalo tekumanya buzibu kikubanze sisanzeewo bakozi wano nga njagala okunywa amafuta kati bali ate abawala be batubudde nti omukozi omusirikale waawo yagudde dda eddalo kale olukyankalanye ku mutwe ne basindika omusirikale ajja alabe ekibaddewo okitegeera kati ye olutuuse ono n'amulya n'amukuwa amasasi. Ssentebe w'ekyalo Kijabigyo David Ssebunya agambye nti kyannaku ate yali badde akuuma abantu okukkakkana ng'ate yakuba amasasi abalala. Olwaliro ata lufukulira bayimiriza bakulayanti baabwe tojja gwe tokola kitokaki ng'ate engeri gy'ayogeramu alabika omutwe gukyuse paka olwabuuzizza supavisa waabwe ali ludda wa ne maneja najja namugamba njagala supavisa ali ludda kati maneja namugamba namugamba mpa sente zonna z'olina ono namuwa sente z'alina namulundi ye n'agema supavisa alabe ebintu ye n'ayingira munda ayingira mu siimu neyekweka. Kati awo sande wajjidde sande bwanzize amusemberere amukubye mukumi masasi. Sande yani? Sande omusirikale wa wano omupoliisi wa wano. Poliisi ya Kijabigyo. Poliisi posti ya Kijabigyo. Kati bamaze okuba n'amuggyako emmundu ye n'abeera nabbiri. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire alina by'ayongedde okunnyonnyola ku mbeera eno. Nga kigambibwa omusirikale yabadde akuuma ku AS Energy Petrol Station ekisangibwa mu Kijabigyo. Ku kyalo Kijabigyo mu Kira Municipality mu Wakiso ku ssaawa 3:38 bw'atadde maneja n'abalala omudumu gw'emmundu n'atandika okusaba maneja wa petrol station ssente arathe ekisumuluzo kya seefu. Waliwo abagezigezi abasobodde okuba nti no bavaayo ne bakubira ku poliisi bafunye omwaganya ogutegeeza ku poliisi embeera eno ey'okubateeka ku mudumu gw'emmundu ku AS Petrol Station era poliisi n'ebaddukirira. Mu mbeera ey'okubaddukirira omusirikale wa foomu amannya Police Constable Sunday Emmanuel akubiddwa essasi mu mbeera ey'okugezaako okugyako oli emmundu era abasirikale abalala abazze bawondera okuva emabega nga bakulembeddwamu osi waffe mu kitundu ekyo basobodde okuba nti nno nabo bazzaayo ku masasi agalumizza musirikale ono security guard amannya ye Lotiang Paul era ng'akola n'ekitongole kya Salasini era amasasi gano ne gamujja mu budde. Omulambo gwe gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago naye nga omusirikale waffe ali ku bisago eby'amaanyi mu ddwaliro e Mulago nga bwe tugenda maaso n'okwetegereza embeera ye. So okunoonyereza kwo kukyagenda maaso naye ng'embeera eno yonna ebiteebeza okuba nti evudde omusirikale ono okugezaako okubba ssente ku mudumu gw'emmundu